Polisi yakulembeddwa mu omudumizi wayo mu bukiikaddyo bwa Kampala James Ruweza n'akulira polisi ya CPS Moses Nanuka era nga basuze bakuma omuzikiti gwe Masjid Nur ogusangibwa ku luguudo lwa William mu Kampala. Tuli mu kuuma de. Obungenge buno okubaawo kiddidde abasiraamu okufuna obutakkaanya obugambibwa okubanga bwava mu jjima y'olwokutaano eyakulemberamu okusaala bakkirira buli omu gwati okwogera amannya bwe yayogera ebigambo ebyalowoozesa abamu nti wandibaawo ekiwayi ekirwanyisa okuzimbibwa kw'ennyumba ya Umma House abasiraamu gye baagala okuzimba mu kifo kino. Abannanfusi tebasobola kubula mu ekyokukakasa kubanga n'omulembe gwa Nabbi Muhammad SAW baaliwo era abannanfusi baziyizanga obusiraamu okugenda maaso. Kiri ku Umma House. Bwana ne kutuba yasomeddwa kikakasibwa nti mutuufu ng'evumira Umma House. Tutoriyo amiri umma ali mukudiringa kupabubishi kupabubbe bantu obutakkaanya bunyenyetidde abamu ku basiraamu bwe batandisa okwerumiriza obutemu obuzze bufiiramu abasiraamu abaaliko abakulu ku muzikiti guno tewali kubuusabuusa era ezo enjawukana eziriwo byeyo kuba tibasheke bafubako batuvaako afaade kawesa afeeyo nnyo ku nsonga eyo omusayi gw'abaseeka abaseeka bafite bajja kufa Bali bawumba wumba bali basajja bakumakuma Allah wasasire mukaburi kibalaga bali basajja abategeera ensonga abazikola n'obwegendereza kitegedde konti embeera eno eyaviiridde kamu ku basiraamu okuwamba omuzikiti guno mu kiro ekikeseza olunaku lwaleero nga poliisi ebagobye mu bugobi ku makya abasiraamu abasangiddwa ku muzikiti babadde tebasalikako musale era ng'obunkenke bubadde bw'amaanyi Oluvannyuma abamu ku basiraamu beevumbye akafubo akakuliddwa Haji Moses Kigongo era nkwetabiddwamu omuduumizi wa poliisi mu Kampala n'emiraana Felix Kaweesi, RCC wa Kampala Aisha Kabanda, Amin Umma Sheikh Kamoga n'abalala. Oluvuddeyo abamu ku babadde mu kafubo nga bakulembeddwamu Kaweesi boogeddeko eri abasiraamu abadde bamaze okuwera ku muzikiti okubakkakkanya. Mumanyi nti ekifo kino kya kusabiramu. Baregeza nti ensonga zino bamaze okuzigonjola mu ngeri y'ekisiraamu era nkati buli kimu kize mu nteeko. Abamu ku bakulembeze be tulowooza nti badde baleeta obuzibu bwo batuli mu lukiiko olwerimu ne bakola ki ne bakkaanya. Tulina okukkiriza togenda kubaawo obuzibu bwonna. Tuddemu tubeere bumu ebyo bibaawo naye nga amazima amatuufu gali nti tugenda kwetereeza tulongoose buli kintu kyonna ekibajja kituwabyeko tulabe nga tukulaakulanya obusiraamu. Okusinziira ku Kaweesi obukulembeze obubadde ku muzikiti guno bwe bukyaliwo okutuusa ng'enteeseganya zimaze okuggwa nga n'engambo ze zisinze okubatabula. Tugenza okukitunuulira nga temuli munnyo mulamwa. Oguyinza ate okutuusa embeera we yandibadde wano ku muzikiti. Tugamba nti abajja wano ne bagamba nti omuzikiti bagututte oba obukulembeze tebukola bulungi badde bali. Mathias Sebwato Kavubo yakusakidde gwene ku Lwabukedde TV.